Tuli ku lifestyle mwebale nyo kubanga mtugubila mwule mchaje msinzi damba na msi zako nemba wa nemba tumida mwebale kubila yo Rose Constructions kuziro msavu mwenana mwenana chinena mwenya saku mchenena mwutane mwekutu sako biansi reloaded every Saturday and Wednesday tuwa wetuli kusaa bigi eze chilo zebeda waso Emmanuel wakutu sako mpozi ni wanafaba lifestyle media batu wega seko to make sure nti wakutu sako kulichimucho kwa wetaga lifestyle media baja kushutingilo mukolo guo embaga yo okwanjula kuo birthday party nebila wakwene ifarani ebilo njikuziro msambu zile muche na mukaga nkaga muna na tano mpili look for them njagala tumanye chichi echili mubiansi lode this Saturday complaint evawa omchalo mkulu ono what is her main problem luachi ayayana kusente zaalina nebi yako zi katuso kutumala mufunatuhuti nisonga zi wachitegede mwa arena bitegede anti agunga mizi jinkula yoko nafuna no nafuna nyumba yanga anenjizimba nze warungi wo sente kuna sente zonzi nanze oli nene no nyumba sajala na ngamba konga simkola chi no simula usente zoli na usente za nyina na buli chimu chokoze iya o msajja nzo kubula msajja yambula ninga baka neno nyiza yo no mwana omuto Chechecheche kubuza akaba sachi. Owa goyi nempisa mbi. Ah, asina mpisa mbi. Yono zimanyirawo. Kwa tabira nange. Owa mna bito mbizi. Mufuna afuna mkusente. Mufu kaba zibuza chimanyi. Omukazi omusasulira rent emyaka egi. Ebiri. Na msasulira emyezi esatu nakulangira. Na waganyala. Chege. Nkati bwe kazi embeera zo na olokuba sente zo zina. Olaba nga buli musajja omusobola ndowooza. Ono nsonyi wakale. Nenchi tosi. Chege si chibi. Sente eta amalala efuga bi. Joga asichi. Ade wali mwabakazi wozikuwa tamuko. Ouli angalo mwe agalo mwe. Sibona, sibona. Kati mbuzibu chichiche chiganye. Eyo musajja namulaba ne mukwana amula mwana muto. Ngande bubana abamwe ndohoza. Saddam. Tukende okwetolola. Ngamba kuzala mwana, lakini okutunula mbwenda. Katenda bendohoza yeri walala nnyo. Kati ebanga lyo mwagadde. Ya miaka ngebiri. Tumula ba makulu. Simula ba makulu ge. Mbade manyo mubita bwa kulira ba mwe osobola kyetegereza. Oh wa yene bwa kateleza kagana. Yeah, wali sente kagana. Oh baka baka funye muko na ko ngabuleka kwa dani ko nika wa ye bili ejo. Nchikabera mu pale. Kandi wezo keto lambwe kati. Ngana ya gabako. Ndoza. Kayo babu atuke bwe nabantu bali ono yasinze. Kana nti obanze ndikirala nagamba namukwata yangamba chimu ne nazo kole ne kola abavuka ngo luso gano bera ngo limu kulunya matomachi bana yi wasi yi go boku soko batonda ba nagambe nda olusi mnange bambera eta bavuko kwa gara bakaza bakulu kale namuleta anga mukozi nai ngamba wai taina mukazi sina musajja kokwe mukozi kafuko musajja Rekati ze kitale mene nacho wachi. Ironzi zemu anza tse. Sebe kitale mene chani. Nacho wachi. Kongo kwa tuli mwaba. Munyomba. Uwo lia wabendo kula anga sadamo mumbi ya kumbi ya vude mwenso. Ngambo wai. Na msekezi ke mwze mambali. Nda waba yu zoko gira nange. Te ya kuluisa. Te ya nduisa. Yesuka kwe buza wuza naga. Hapa mami olimba. Kwanze silba wangambe jango sule wengi. Kati. Aho ntegedde okubaka tubadde omwagala neravu yabika etambula kati chichi waliwo obuzibu waliwo ebiganye muko waliwo ekiganye chichi wala obuli ebweru oba otebereza butebereza si butebereza omusajja mutereze mulaini okitegera obuvubu obutambule abasajja babbula ate abali siriya zibabbula nimusikasika ne mutuuza embuzaabuza buli kimu kyaga n'ekimuwa naye ndiwawe bukyabuuka Talikiria bulungi. Talikiria. Kati ndoza mugobe. Mukole ntia. Kati nze ndozo kugoba solution. Oyinza kubanga omuloleza buloleza. Omanyi kyemanyi ku ebisale bisinga bogendo okadiwa. Kurani kufune buba kubana abato. Okitegera. Nawe kawera mudo kayo mutimudo kacho bonako. Bulumita ku mwalango mutya kutunduga. Atenga nesimu enze nyine ezajja zino zitachi. Ogendo ngendo jukala nga teri mwe bifana
Ah, I know why you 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 know Singa ndi mulamu okusinga okundi kyobubadde ate bwero nga talina obuwala wala bwazina kati n'olwekyo obuwala wala obwo lwaki sikita obuwala wala kale ntegedde ntegedde eruganda lwange nendowooza mu n'olwekyo lwaki sikita nenkola ekikola ki ekiddako anyway kati nze njiza endowooza mbuulira tusooke tubeeko move ze tukola byebyo obugagga by'olinawo genda bigabiraani naafunayo omulala Oba enteekateeka gy'olina agala omulekere emmaali agiddukanye. Naafuna omulala gwe nnaateekawo. Singa anaabalemereddwa. Naye ate wabeera ng'alikkirya bino onopimuwa. Nsobola obimulekera. Etegeeza kati wandyagadde owangaale naye. Naaliyagadde naye ate embeera zino. Okyalina byokyatyatyamu. Kakati nze ndowooza topapa kumuviira mu mbeera. Mpuulira. Topapa kyolo kye ndowooza. Ngeja chali omuto. Omuteke ku test. Wajitabira. Nayo omuntu oyo gulaba muto. Era aba muto kugwe. Goza sija bakula. Kwaruza aine miaka emeka. Asuka abiri mu mwendo. Oyo gulaba ali miaka asatu. Ye chali muto. Ukitegede. Emyaka jiba jiwa. Yandi bade mukuru nga yagala omwali we miaka abiri mwena. Ne kalo bayagala omukazi emyaka asatu mu musanvu. Aba muto kati. Nze ngamba soko omwobudde nze nyamutira ku test njagezesa mutulabe okitegera okitya kindegere gwe mbuliza bulizi bifa waka ombeyo nawakadde ngomanyi ti musoomubuzaabuza n'avaawoko nze nja kujja nkola ebyalaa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 a
Tofa yo. Sadati njagala mubuzo nakula le kibuzo maso go nenja kimubuzo oluvanyuma katso katugende maso kakati mulamu nsanyisa okusanga nsanyisa okusanga kakati amakagano gogalabirira makagange ndaba wano mwana mulenzi ono sente zali abuli kimu gwotola zamuwa nemitwale byejigula sabuni wakera go bitumula zamuwa mami kati ogenzo otya twatu ozamba kisi tode kidewe za kulia kati nenda kubera wonti olona mugenda kufumba mmere ki tugenda kufumba mmere tulabe byogo kyatuna kwa situna kwa saganya nawe kyona sangawo Gina ngina nino bulisi bwale. Obuli ya tofa ya kazanyo kange. Empiri yako sister. Tofa yongera kubwala. Lwachi kwe guli. Eh mambi kati madoge zito ndekedde wale nsinte. Madoge mambi nde sisi bwale. Eh obuli dinaze obuli ngenda kutereza tofa. Chonna bade njagala kufumba o. Chonna chete chonna nawe chonna sango lye. Tuli ya sister wale. Welcome to start. Atiwa nani na mwasa? Kwa shi tomfuni na kalimu na akura? Tomkuze chejo? Uwe, na ina mleka o. Na kee kufuna injali ya wewe, luas kaze yomu nyongo. Ya fish. Sima nye chia gana kogina kwa na? Mlamu, anji mlamu. Mbakura kwa mtumi ya hiyo. Kati chejo. Kwa kuna mtumi ya mwaka kwa Kati umkomzo chejo niye ngezo kulapa chejo na yeye uli mtu mulungi chenkwa gaddeko era ali bali mtoko matusema bakomera dala amina pamwe ya manje bazaine mpisa itoke na tufuna mbuzi mchanga tujja wano era taina mpisa ambi bwechiri Chenjo kila chakula. Hapuliriza. Mtoto waze. Mama watu vya tukuzani. Mgonfu nyo. Dala. Oyoye. Simanyi. Nuhu mwe ya gaza. Fina tutio. Uwaya. Masanja wakulu vali wa mnena. Nika kapunia ulenzo. Ulenzo uluto. Ulugogo fuo. Ulaba. Mwe ya gaza atuoba. Iye mlamu. Mba ngami kangende ya jakuwa lubuli ya kula chi. Abwa. Era fetwa kula tukole njagala chakola bulishi mchasa basi chimuma nsose ne obalabirira obalabirira anu kulaba wa muwa sente ezo kozesa okitegera ala ne kirala omzaji ono mwagala nnyo ye mlamu tukwebaza nno era na feno mchikato waniridde boli awo nga leta eta nonti mlamu aziwereza nange nsima munnange ye mlamu Wevale nyabo tusimu. Ne mwevale kuwa na apisa. Yasi kati ya hiyo ata ina apisa. Singa watu gubani. Saji wakulubani mani. Sao ngedeno yomlezo mtu wanda vi. Kuyo kula haa.
Bade sinaba kutegeka, bade saa fumbi ya nina vijagalo kufumbira
Ngati we na bifumba bijja kuola mangu. Kati yawo. Nerafumba. Eh, ngenda kungenda kubanga ategeke byo kufumba ngenda kufumba. Ni kampu mwe mwana kwa mpola. Ngo mwe mpola. Ni ngate mwana tuba Luganda. Eh. Abuluganda be kuba peke. Jo buhaga tubwe wanze kale sina nane kanga mutima. Mami ngenda kubanga akola chi? Ngenda kubanga ngenda kufumbira kati. Kubanga bina badente bina dente kesinge nesubira kufumba. Ngoja kubisanga biweze. Eh ne kati ngenda ngenda kubanga ngenda kubanga ngula. Nzije nkole chi? Tegekete. Ah, songo zitegeje kati bade njagala sente. Songa chi? Eh sente to jogera. Sente ze baka. Nandi bade sente zinte. Don't worry, I love you.
kukoze tebe nyumide. Atele wa. Kwa uduwe mbukola anga sinu. Nangu ino mkine choku ya. Kale kazi. Mwela mjige za jito. Mwela jito. Okay. What do you want to do? You know, I'm going to go to the screen. I'm going to go to the screen. Omukulono walodo wa mtu maka mazi kushedi wa. Nagaleta nga sima sani kile. Oli wa mkubalu waji. Mami ya mazi gaga nungalesi. Kile doktor. Nye ya ziza mkwa mia mazi masani kile koko. Gara. Kwa kunduwaza. Mazi mayonja. Sige shingi chategira chino. Genda. Mami ya tuche chingi sagala. Chingi. Mazi ugena kune zitu ya jira siwefana. Yona nchiafu. You know, I'm going to go to the house. Kambuzemu katono.